Olunda enkoko. Olunda enkoko wa mkoko mu Uganda. Mubulunda otya? Nsinga wano. Mmanyi kubutakula. Bategezaako okubusiba. Olumu n'obugulirayo kacyacyu. N'obuteeramu, olumu n'obuteeramu omuddo guno ne gugoggyako. Kati kawungeezi n'obutya. Kozi tebuyina ku musana nga guno bufa nnyo kipumpulu. Naye kipumpulu oyo oyenga oba toyina ku ddagala zzungu. Oyenga ku bikola bya taaba bino n'obuteeramu n'ebikola by'amapaapaali ebyengedde. Nabwo n'okola ki? N'obuteeramu nebusobola okuba nti bukola. Nga buwona kipumpulu. Nebuwona kipumpulu. Oyenga ebikola bya taaba n'ebyamapaapaali. N'obuteeramu. Kati ate lwakuba nti lumu bw'oba ofunye omukisa lwakuba nti ekintu ekyo tebakikkiriza. Naye mu balunzi y'abaamaanyi babikozesa mpola mpola olw'okunyira ne ku bukola bw'enjanga ofumba n'ogyabulula n'oziwa ne zinwaterabika oba eraba gikwatira. Twaba tusalawo okukozesa bino. Naye nga ziwonera ddala. Ziwonera ddala. Olaba olemereddwa n'onoonyayo akasente n'ogula eddagala ezzungu. Kati ku bino n'ezzungu biriwa gwe byekozesa ebisinga kukolera. Ogamba lino egganda litukolera era engeri gye ziri nti enkoko ŋŋanda. Kati ekirala osulasulamu banga ku bintuntu. Enkoko ye eyagala nnyo obutonde bwayo okugulu walampawalampa, okutakulatakula, sulamu ebisaaniiko by'emmere ebintu ebigambo ebiyinza okuleetaleeta obuki obukyafu ne ziba nti zitakula ne zifunamu akookulya. Tufuna akasooli n'oyiwa mu bwoti. Emmere eremi musobola okuba nti olundalundirawo. Ate buno obukoola buno bino ebikoola zibojja bino kiko bikoola bino bwe biyita Russian comfrey bino mayuuni ebikoola by'amayuuni buno bayita obukupa zibujja bulungi nnyo ngeba bola. Kati obukoola buyamba butya zino enkoko? Buziyamba era okukula n'okulyako n'okufuna ennyama kubanga ebikoola ebyo nkoko nga zibadde nga za nnyama okusima eŋŋanda tuzironda kutunda kufuna ziba za nnyama teziba nga ziri mbiisi z'oba oli ekule mangu. Kati ennaku ezo olwosanzewo zino entono ezibiika n'empanga natunzeyo kale ziri mu sayizi entoototo obuwaawo bwana okwagala school fees ne ntundayo obukoko 9 entoototo 1,000 zirina okujja mu sente nkyo. Kati zino enkoko zo zinene ozi mu ngeri y'okubiika amagi n'okwalula mu ngeri yaffe ey'ekiganda ddagala kikale oba ngeri ki gy'okola yonna magezi ki g'okozesa okulaba nti zaalula ate zikola enkoko obwana obulungi magezi ki amaganda g'okozesa? Kakati bolaba ebiggi bino b'embaawo zino kubeerawo olaba nti lekamu ebintu byange nzizaalwe ndaba nti wayitandisa okubiika nteekawo mu nsonda nenzigira bulungi enzigi ezo nenziteekawo bulungi ne ziba nga zigenda eri nga zibiika. Kati amagi ago sooka n'obiika nga bw'ogaggyawo n'ogafumire wantu ewannyogovu nga ti si wannyogovu nnyo n'ogateekawo. Kati oluvannyuma bw'olaba etandise okukaaba olumaamiro ng'ogiwa amagi ago ng'egamaamira kaakati awo nga bw'obwana bwe bugira esooka n'ebeerako nabwo kuba twakiraba bw'obuggyako ennyama ku nkola eyaffe ate etali eri ennongoosi.